kya, abalamazi beeyongera okunyegera. Kyokka ekiseera kyayita kitono, akasana ne katandika okubababiririra eby'ekitalo. Ate bwe beeyongera okwetegereza, kyabalabikira ng'ekkubo lye baali bakutte lyalinga eribongera okubayingiza mu nvuba y'ensozi. Era ng'obudde bumenyese, ate obutiti bwatanula buto okukunta. Mu kiseera ekyo abalamazi abaali batandise okuyoya obusera beewogoma balinde obudde okukya. Kyokka bambi era empewo teyabaganya kukomba ku mpeke ya tulo. Ng'obudde bukedde, Katumba yategeeza banne ng'okweyongera mu maaso bwe kwali okugenda okuba ng'okwesuula mu mannyo g'empologoma nga balaba. Yabagamba nti waakiri ekyali kisingako kwe kuddayo ennyuma beebagajje battery ziri ez'essimu ate baddeyo nazo eri gye baali balese bakaawonawo bannaabwe bagezeeko okuziyunga ku ssimu y'ennyonyi esobole okukola. Naye ye Ddamulira kino n'akisambajja nnyo ng'aga nti baali bateekwa okweyongera mu maaso kubanga bannaabwe bali abalala obwesige bwabwe bwonna baali babutadde mu bo okufuba nga bwe baali basobola okuwaguza okuva mu nsozi basobole okutuuka ku buyambi. Wasswa ye yasigala awo nga nampawengwa. Oluvannyuma nno bonsatule baasalawo baddeyo emabega ku kyensuti ky'ennyonyi. Awo nno nawo tebaabudaalawo nnyo anti ng'ennyama gye baali basibiriddwa ng'entanda nayo ng'etandise okukeewa. Baapakira battery ku kigaali kyabwe kiri ne bakiwalabanya nga boolekedde oludda gye baali balese bannaabwe bali. Kyokka nno olw'obuzito obungi ennyo obwa battery ziri, oluvannyuma abalamazi baawalirizibwa okuzirekulira.